Oluguudo lwa William Street mu Kampala lumanyiddwa okubaka ebyobusuubuzi bingi nga abasajja n'abakazi bakeera kwekolera okusobola okweyimirizaawo. Ekimu ku by'obutabuusa maaso by'ebifo eby'okwezigula ebyettanirwa ennyo abantu naddala abo abali wakati w'emyaka 2 okutuuka ku 35. Abamu ku bano baba baliko bye baagala okukyusa ku mibiri gyabwe oba okwongera okwezigula ng'okweggyamu embalabe, envi, ssaako n'okukyusa okuva ku langi emu okudda ku ndala abasinga kye bayita okweyerusa. Wabula ng'ojjako ebyo byogerwa waggulu, bangi ku bano si balambulukufu bulungi ku nsonga eno. Shanita Namuyimbwa abasinga gwamanyi nga Bad Black y'omu ku bali bavuddeyo mu lujjudde n'ayogera ku ky'okukyusa olususu. Bagenda okunkomyawo nga nfaanana bwetu. Kati we munandabira guno omwaka nga gugwako nja kubeera sifaanana bwenti, nja kuba nfaanana ng'Abachina. Tubuuza Dr. Francis Asimwe ng'onakola ku byansusu atubuulire ddala ki ekitanula abantu okwagala okweyerusa. We also get people who have a particularly deep concern about their appearance. Wabula n'agamba nti ebimu ku bintu abantu bye bakozesa okweyerusa bya bulabe nnyo eri obulamu bwabwe. Mercury, things like hydroquinone at very high concentrations, way beyond medically accepted ones, and steroids. Kino agamba nti kiyinza okuviirako abeeyerusa okusiiba olususu oba okwokerera n'ebirala bingi. Dr. Asimwe agamba nti abantu nga bano gye beeyongera mu maaso era bafuna obuzibu. Of course, thinning of the skin, which happens and sometimes is not irreversible, and later on in your elderly years you come to pay a price for it because you easily get wounds. We have what we call acne, which is steroid induced. The skin develops what we call sun damage, and this sun damage can lead to very dark areas around your eyes, especially the lower eyes. It can lead to very dark patches on the forehead, the cheekbones, the chins, the neck, the upper torso, especially the back. Kyokka kimanyiddwa nti ekitongole ekimanyiza okulondoola omutindo gw'ebitundibwa ku katale kiza kivaayo okulwanyisa ebintu nga bino. We have seized over 3 tons of those cosmetics wherever we have come across them, and operations are still going on. Wano olukala lw'ebizigo ab'ekitongole kino lwe bafulumya edda nga bagaana abantu okubikozesa. Ng'oggyeko ebizigo, empiso n'amakerenda nabyo bikozesebwa nnyo okweyerusa. Kyokka Dr. Asimwe agamba nti ebimu ku bino wano tebiriiwo olw'obuseere bwabyo. I think people with injections, most of them have history of having brought them in or having ordered for them under guidance by a colleague. Kyokka n'agaseeko nti ebiseera ebimu waliwo abasawo webaweera omuntu amagezi okwerusa olususu naye nga kino kisaana kukolebwa mukugu. For example, you may find only the nasal tip has color and maybe one part of the cheek, and so the best way is to actually depigment the whole place so that there's a bit of even tone. I think the most public figure was Michael Jackson. Tubuuzza abantu abamu ku kye balowooza ku bantu okweyerusa. Buli omu yenna alina anyumirayo mu kala ye gy'alimu, ate era osobola okufuna omuntu akwagalirayo mu kala ye gy'olimu. Omuntu n'omusanga nga alinga leopard nga taddemu side ezimu zibreachinze endala ziganye nga alina nago zino ng'alinga omukubi w'ebikonde babeera omukyala